Babu si mmere. Nkomyewo kino nkasanze mu lumu yange bakateeseewo. Ani ambuulira kiki ekyo? Okay mukwano, ngenda kubanga nkubuulira akadaama akantu kali mu kwebuuza kati. Mu maaso kaawo ngenda kubanga nkunnyonnyola, nkusaba weekuumireko vidiyo ogimpereka like, ate mukwano naawe omupya oyinza okunkomyako kagambo subscribe. Naye nga teweerabira mukwano nti oli ku Maggie Initiative YouTube channel, amannya aganyenze Maggie omuweerezaawo, ate nga mukwano nkubuuzaako wasiibye otya, wasiibye otya, wonna obudde mw'olabidde vidiyo eno. Teweerabira nti channel eno tuyisaako ebikwatagana ku bankuba kyeyo, nga kyensinga okwagala oba tetusinga okufaako ennyo kwe kulaba nga nkuba kyeyo tweyambayamba tukomewo ewaka nga tuli balamu. Osobola okutuukiriza ebiruubirirwa byo ebyakutwala ku kyeyo. Osobola okukomawo olabe ku bwana bwo bwe waleka okumala emyaka oba ebbanga lyonna ly'omaze ku kyeyo. Omukwano bw'oba nga otuwadde ka subscribe n'okunakawo kagambo subscribe n'otegattako gwe omupya nange channel tegenda kubanga ate ekuliwa. Katuddeyo ku nsonga y'akadaamu ono. Abuuza kano kaki? Abankuba kyeyo tusanga ebintu bingi nnyo mu lwomu zaffe, oluusi mu mafumbiro, oluusi oba oli awo mu nnyumba nga bulijjo kibadde tekirimu n'olaba nga bakireese, ofuna okweraliikirira n'ogamba oba kati kino kiki? Kakati omutwalo ono akantu kaalaga ngenda kunnyonnyola bulungi. Ekisooka kya byonna kayinza okuba nga kadde. Ebiseera ebisinga katera okuba akadde bakateeka mu kisenge kyo nti mukama wo teyeetawanya nakukubira ssimu, akuyita buyise eddoboozi ne liva mu ako akadde n'owulira. Bw'oba ng'obadde mu luumu yo, mulimu abamu nga olina n'essimu nga boosi wo wakubira tokwata. Mulimanyi tuuka ne tukoowa. Buli olaba koolo yo manya akutuma ogirekaawo. Kati agenda kuyita buyisa ayimirira eri n'akuyita gundi jangu okole kino balina kyagala okugamba. Inza ati wano eddoboozi oba oliwulira bulungi n'omanya kyakugamba. Kati abalala mulina n'amasimu nga temulina nnamba z'eyo nsimu oli. Nga boosi talina wakufunira ate abamu tumalina okuba bulookinga ku WhatsApp bakama baffe. Kati ye akuteeramu akadde akuyita buyisi. Ekyo kye kisooka kateekeddwa okuba nga kade. Bwe kaba nga si kekko ekirala kati wana oba olina kwegendereza. Bamanyi okukaleeta bwe katyo nga kafaananira ddala remote ya AC oba nga kafaananira ddala akade naye nga munda mulimu kamera. Yes. Kamera esobola okuteekebwa mu buli kintu kyonna. Kiyinza okubeera ekimuli naye nga mu kimuli omwo mulimu kakamera. Waliwo obukamera obudene obutini ng'oli asobola okukateeka wantu n'otamanya nti waliwo ne kamera nga katini nnyo ndooza n'eriiso ddene. Oba mwali mubulabyeko obukamera obwo ndooza ndibubalagako wanize. So kiyinza okubeera ekimuli naye nga munda mulimu kamera. Eyinza okuba remote ng'olaba nga remote naye nga munda mulimu kamera. Eyinza okubeera nga peeni ng'olabawo peeni naye nga munda mulimu kamera ng'eyo peeni gy'olaba ekwata buli kimu ky'okola. So kamera basobola ogiteeka mu kintu kyonna ng'oggyeko zino ze tulaba n'amaaso gaffe. Bw'osanga akantu bwe katyo ne kakulema okutegeera, gwe kwata olugoye okabikkeko. Kwata olugoye okabikkeko. Oba sikki osobola okukaleka oba okimanyi nti tolina nnyo ekintu kiri awo ky'okola ekimenya amateeka oba ekintu ekibi, osobola okukaleka. N'osigala nga gw'otambuza bulamu bwo nga bulijjo. Naye bw'omanya nti olinako munnange oluusi ebintu by'okola simanyi okujja ebyokulya n'obireeta n'oteeka mu luumu yo, oyinza okukabikkako. Ku nsonga y'emu eya kamera kankuwe ne ka vidiyo kano era oluye ng'okalaba. Fishagala, you see this thing that is here? You see this switch that is here? If I tell and say, Madam, these things, most of Madam, they are putting their camera
on this switch, you can no longer see the camera physically. They hide it on something like this. Even this house that I'm staying, there's a lot of camera, but I cannot see the camera. They hide it either on the switch or somewhere tiny, somewhere that I cannot see. Alright, bw'otunuulira omukyalo ono naye yabadde agezaako okulabula bankuba kyeyo banne ng'akugamba munnange weegendereze mu busoketi bwe buti bamanyi okuteekamu kamera. Kituufu ye mu soketi ezo bamanyi okuteekamu kamera. Olaba ne mu bituli mw'okyagingira mu bituli mulimu gundi mu kituli nga wano w'okyagingira wano musobola okubeeramu kamera. So nkuba kyeyoyo yabadde agezaako okulabula banne bankuba kye ng'agamba bannange mwegendereze bw'obeera mu nnyumba y'omufirisuuti beera nga weegendereza buli kimu ky'okola kubanga kati kamera eri mu soketi ng'awo ogenda kugiggyawo otya era ogenda kugibikako otya okuleka okuleetayo ekintu ekinene n'otuuzaawo neeba nga ye ne tekyalaba n'okibikka n'obikaka soketi. Mu ffumbiro omwo twegendereze nnyo mu ffumbiro mu maluumu gaffe oluusi bamanyi okuteekayokko naye si babboosi bonna waliyo n'amayumba g'abafirisuuti nga temuli kamera ennyumba yonna nga kamera oluusi ekinene nnyo baziyina wabweru wa geeti kubanga oluusi basizaawo emmotoka wabanga oluusi emmotoka baziyingiza ne zisula mu kompawundi era oluusi kamera eyinza okubeera wabweru w'ennyumba. Mulimu babboosi nga bo tebalina cameras mu nnyumba naye be babboosi abalungi nga ye waleeta omukozi tamulingiriza naye tafale kumulingiriza oba olidde ki oba ki nga talingiriza. Naye ate erudda tujjukire nti kamera ezo zirinako we zituyambira. So munange kamera oluusi weereerawo togyevuma. Kamera ezo zirina we zituyambira mukwano. Waliwo ekintu ekiyinza okutuukawo ne bakwekwasa naye we waba nga waliwo kamera bakerera ku kamera ne bamanya ekituufu. So kamera eyo tuzitya naye ate tubeera ku safe side nga mu maka mulimu kamera. Kino kyabuze wakibbye oba omwana alina kyabadde ne bagamba gwe kimukoze naye bagenda otuna ku kamera nga si gwe wakikoze ng'omwana oluusi ye kennyini alina bye yeekoze nga ye. Mulimu abaana ne Uganda wano ti omwana asobola okufiira mu buliri. Bagenda okugira ng'omwana yafiiridde mu buliri nga bagamba kadaamu olabika gwe olina kyewakoze omwana. Bagenda otuna ku kamera nga tolina kyewakoze. So kamera ezo tubeera ku safe side nga bankuba kyeyo. Bw'ebanga ebadde mu luumu yo awo babeera bakumazeeko ddembe lyo. Olina okunaaba ova eri n'ettawero y'otuwa eri ttawero wetusiriza ebizigo. Olina okwambala obuleego, olina okwambala nikaazi. Kwegamba babeera baliyimiridde eddembe lyo. Naye kamera bw'ebanga eri out of your room ng'eri mu ffumbiro oba eri mu nnyumba obeera ku safe side. Mu ngeri emu oba endala kaseetanira mu luumu yo. Agiteeka mu luumu yo mukwano oba ng'ambe abamu gwagabugwagu oba ng'ambe mutufu aba yasukka w'alina okukoma ku bubi bwe bw'oteera otya omuntu kamera mu luumu ye. Totya ekyo baddiya naye nga bw'oba olina kamera mu nnyumba totya obeera ku safe side naddala mu abalina abaana. Bana ebintu ebigwa bitalaze bigwa ssaawa yonna. Ennyumba eyinza n'okwata omuliro ne bagamba kadama gwe waleetezza ennyumba. Naye wabeerawo kamera balaba buli kimu omuliro gwatandise gutya kadama ye gwatandise yabadde luddawa. Ntera okubabuulirako ku baana ab'enjawulo nga kamera ze zaabataasa. So kamera nnungi nnyo togitya. Bw'ebanga eri mu ffumbiro olina okulya ku contract wa signing olina okulya boosi yeewaayo n'agamba alina okuwa ebyokulya. Mukwano gaye ekyokulya dde kamera ekutunuulira gituulemu okirye. Gituulemu okirye. Tulina obukodyo bwe tukozesa okuliira mu kamera. Ova eri nga wenyoola n'olaga nti endala ekuluma nnyo olina n'ekintu ekikusinga mu lubuto nga woolukwatamu n'okka mu firiigi n'ogyayo ekyokulya n'otuula mu kamera bw'oti. Nze nalinanga n'omuze mukwano
nga nkwata ekyokulya nekitumiza bweki mu kamera waggulu nengisonga namu okubalaga nti ntiridde nentuula nensirya. So kyekyo baddiya naye nga katukome wano eno mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde ate mpaka okutuuka wano eno ku nkomerero ya vidiyo yaffe. Mukama abankomere nnyo ate akomera nteera mwelaba.